Uwariwe watofu utawala izgwe mkutu braza mwangu yenza kuweleza amaulize tuongiro kubanga tuga kusombero kuva monsonda zenja ulo kufa ze guanga tuwenga utuwa uwanga usoboro kubanga utambula no kumanya mge tuina nokati omukulu lumbuye wechigula luji aterebwa atenga mekwa imbaga etele semedi rakechi za madana rema ya mkuza amugambi jukira jina kujia atenga ne mwana mwala chosen beki ahiti nze aka kade kabas viewers ku YouTube webali kubanga wekumide kutawariz webali subscribe, comment, like and share tegeza neba nonti omukutu kuno weguli wokubanga kukua ibitufu atena dala webanga vya katukao so katutandike na maulile ga mwana mlenzi lumbuye gasanyu nyo eri abantu abawa gizibe chisinde cha People Power ne NUP atraj wokubanti mwana mlenzi ono yekago tuwa hitu sigaza kubanga atuwa information ewe njini jetuetaga eyo munda so abantu abadeba mkubilira abasomi abaizi abaliva tegera sesawa iyo kuba nga mutegera anti ekigula luji sawa na kigenda kuba kiddamu anti omusomesa Lumbuye Fred abadde yasibibwa ettake nga avunaanibwa emisango egyenjawulo aterebwa era ndooza wakuva wakwogerako eri abawagizi be ayongere okuba atubuulira nti ki ekiddako so gwe wetegeke wetegesi omanye nti ogenda kuba oyongera okumanya biki ebyali mu nkiiko ezaali mu State House wesanga ne watabadde anaabasobola okutuwa ebyo ebyalimu nga taliwo atubuulire ani yamusibya bamusiba batya bamukwata batya era ikomera libadde litya so tukuyozayoza bwana Lumbuye kulikayo nyonyo mukomera awo wetuvudde ne tugenda ku Make Wine weekend eno tulabye nti embaga zibadde mpitirivu nga zitambula zideno neri muli ombaga ya mwana mlenzi Reggie oyuno yayimba akayimba kanino mushesheshe ne Spice Dana ndoza kekati asize okwate eno naye nga mwana mlenzi ali best mbalala eyo iranga akuba muziki gwe mulungi nnyo ande akuba wakawe is slowly growing nenga alina esubi so ya taking the decision nagena na wasa mchala we embaga ya badeo weekend eyo mweyo weekend jetufude mwe mwabade okuchala kwa Ray P oba mwana mwala Rema Nachito Remy Nachito gotumanyinga Precious Remy ngono na yeye chazizza omulenzi we ewasenga we ate ne mwana mlenzi Raymond Mujoni ononga wa NTV na ye yakoze embaga era na wasa mukyala we so bwabade twayo yako ne mwana mlenzi Rain wa Maurana and Rain comedian twambuziza lwachi embaga z'abaserebu zeyongedde emisanji zino yatwadde ensonga biri zesimanyi obagwe onozikiza oba nawe olina ensonga eyo musonga emuji yatwadde nti baserebu okubanti babadde bize nga tebalina budde busobola kukola mikolo so being the fact that bali mu lockdown basobodde okubanga bafuna obudde obukwata obukola emikolo ne bakyala baabwe oba n'abagalwa baabwe ate ensonga yokubiri gye yatuwadde nti kwe kuba nti baserebu babadde bali dala and reluctant tebalina wakukyakalirako tebalina wakuyimbira ebivulu bigale so basazeewo ekifo ky'okukola ebivulu ebyaganibwa kabakole embaga ezakkirizibwa so basobole okuba nga basanyukako yoyono mwana mlenzi Rain ate bwe tuvuddeawo ne tugenda omwana muwala Chosen Becky tusanyukira wamu naye olw'okuba nti oluyimba lwe olwa bambi chochuka lwawezeza akakadde ku YouTube 1 million views ekyo nno kikulu nnyo naddala mu mbeera eno eya lockdown jukira nti awo aba asobola okuba nga ali ku kasente akawera so congrats mwana muwala Chosen Becky amaulire manji amalala agabadde gatambula then amalala getuina ge gomwana muwala Rema Namakula omusajja eyamukuza avuddeyo naba nga amugamba nti okuva Rema lwe yakufuka star yakyuka takyatuukikako yafuna bakanyama abatakyamuganya kubaako na wamutukirako ono ayogedde bati ye Martin
Seku amemanyi seku yono omuyimbi yawandika nganyo ennyimba za Buddo SS na maulire ennyimba amasomero amalala era nga jukira nti ye yatendeka Rema okuyimba wadde obamu bagenzi ne bagamba nti Rema yalina ekitone kye ono yakikuza kuza nejjukira omuntu aba akuyambyeko omujjukira nga kiba kirungi so Rema si kibi okubanga ojjukira Osaka n'ojja ng'okola ki ng'oyogera omubuzaako babodegaali bagambye nti abaliwo abantu abamu botalina kujja mu bulamu ojjukira amadaala agakulinyisa buli lwogasamba n'emikisa gyo Mukama Katonda aba agikendeza so ako ge tubadde nago osaawa eno wano Tawales nange Brother Mumbi subscribe, comment, like and share.